Musomesi omuyimbi akutuusibwako. Crimson Junior School e Namusera nga wakava mu tawuni ye Wakiso. Lino lisomero ly'omuzira mu bazira 2007. Tukubireko leero ku nnoti 782-83-23. Musomesa Sebo. Tata. Principal yafuddeyo nayogera ku nsonga z'abayimbi ogendo saba akasente. Omukulu bebekulu naye avuddeyo mu mbeera y'emu n'amuddamu mu busungu obw'ekitalo. Olowooza ki ku nsonga eyo? Kiko, kina subidi kiko, akadara kiko, kina subidi kiko. Mwami mutambule waje walowe yogera mubantu. Principal yogera chane wezo ula yombo mubambire. Nganebye ya wandise vya bate mulu zungu te wabitegete. Yate tusubire chimo fisho peka ngake karimuke. Aluma nukwa wansi alwani lirenyo wakarimuke. Abana ba uma sukari aliatia. Abana ba umusa na abana ba pau. Abana ba uswa principal kambiatia. Abagambye nti muli bigi, muli bigi. Agambye nti muli bigi okubaba bega muli bigi. Muli bigi, muli bigi. Agambye nti muli bigi okubaba bega temweswaza.